Uganda eyenkya. Abasinga nomulowooza nti Uganda eyenkya tunulira nnyo partisan politics oba bino ebyobufuzi NRM, DPF, DC, UPC no si bye tutunulira ebyenfuna, ebyenjigiriza, ebyokwerinda n'ensonga endala ezigenda okutwala Uganda eyenkya mu maaso. Abaliddawo bwe banakkiririza nti ddala kituufu it was worthy okubeera nga batuwa credit oba seekyo okubeera nga tuyinza okubeera nga tulina we twasobezaamu. Kakati nno olwaleero negatiddwako omuyimbi Nakinku nga wetwogerera naye y'omu ku abo ab'enjawulo abaavaayo mu art industry okwegwanyiza ebyobukulembeze. Bangi bimwagala okuyita ebyobufuzi naye nkugamba nti okufuga n'okukulembera bintu bibiri byawukana. So njaga nnyo okukozesa ekigambo ebyobukulembeze. Ye mukuru Ronald Mayinja era tugenda kubeera nga tuwayamuuko naye nzikiriza nti kituufu era okumugamba okwogera nti ye founder, proprietor oba CEO wa Peace for All, All for Peace. Njagala atubulire waddala kituufu ebigendererwa okwolesebwa n'omulamwa obanga bakyali mu maaso obanga bikyali ku mulamwa. COVID-19 aba affectinza atya nga Peace for All, All for Peace. Echi movement eno oba njite ndoza it's a movement eri kubigendererwa kibirubirirwa ki mu COVID-19 batambuza batya emirimu. Ayina kye yejjusaamu okubeera nga ya joining ebyobufuzi ye oba nedda. Tugenda kubeera nga tutambulamuuko naye era nga tugenda kuba tuwayamuuko atutegeeze ensonga ez'enjawulo n'ebintu byonna byonna byewandyagadde okumanya. Nze Moses Wamala. Mukuru Ronald Mayinja. Nkwaniriza nnyo ssebo. Nange nsanyusa omukisa guno okubaako naawe leero. Obulamu bugamba buti? Obulamu si bubi. Mukama akuuma abutulwadde. COVID-19 omuyisizza otya oba akuyisizza ati? COVID-19 sijja kugamba nti ampisizza bulungi kubanga aleese ebipya bingi mu nsi, mu bulamu bwaffe, mu byenfuna, mu byekusisinkana okutabagana, socialization, mu byendowooza, actually n'okutya tulina ffe. So ekintu kyonna ekipya bwe kijja eba shock nonti ate ng'omaze okyadopting. Okutunuulira Ronald Mayinja ow'emyaka giri gwe tuzze tutegeera onja oyiya ennyimba ez'enjawulo ne tujja tulaba Ronald Mayinja kujja ku nnyimba nga Africa, kujja ku nnyimba nga tuli ku bunkenke. Ronald Mayinja oyo bw'asinkana Ronald Mayinja wa 2020 olowooza bayinza okukwatagana ababiri abo? Bakwatagana olw'ensonga nti ono yava mwoli ate era ono wakati tosobola kuŋŋamba like a tree nti omuti bwe gwali gukula tegwajja n'amatabi gaagwo. Bwe guba omuto era amatabi gaagwo gujja nago funa bulungi. Bwe gukula n'otandika okugalaba nga gukola ki nga gaawula naye teri mu matabi gava waggulu ne gagwegattako because omuti gukoze eki gukuze. Oyo ye yali Mayinja naye nga gwokyalabako ka sekita kamu okifuna bulungi gwokyalabako ka sekita kamu. Kati bwe guba Mayinja bw'aba yali muti amatabi ge yagalina n'ebikoola bye naye mu kiseera kiri ettabi limu nerivayo n'omuti gwennyini gusooka gundi emu nevayo genda okula gutandisa okufulumya amaki gye gukoma okukula gye gukomye okufulumya amatabi. So baba kyaliramu Mayinja oyo ow'omuti gw'oyogerako omuti gwennyini gw'oyogerako nja kwesera okanalogy yemu. Tosuubira nti Mayinja ono yatuula ku muti n'atema ku ttabi kwe yali atudde kwennyini n'agwa bwe yatandika okubeera nga abantu ava ku layini eri abantu gye badde bamumanyiddemu n'akyuka bw'ati? Mayinja oyo teyayetemera ku muti kwennyini. What do you mean akyuka? Omuti be straight. Very good. Mayinja oli gwe twali tumanyi Africa ebintu bizzeemu tuli ku bunkeeke n'ebirala bwe yatandika okwesembereza ebyobufuzi ne tulaba nti omuti gwali strong amatabi kwegali emirandira gikyaliko. Mayinja ajja akyuka out of the blood atuula ku muti kwennyini n'akwata ejjambiya ne yeetemera kuli eri. Kakati Mayinja teyeetema kugambye nti omuntu abaamu ebintu bingi mu ye. Kakati okuyiga a new challenge
bw'omu okuyigiriza ennyo kyali kuba bingi bikulimu olimu politics olimu love olimu farming olimu trade ofuna bulungi kati bw'oba otandise okunnyonnyola kweno sekita abeeri beekanga ofuna bulungi kakati Mayinja the lover bad eyali ayimbala okifuna bulungi naye ne politics yammanyi n'aleeta nti political omuntu yalikoze atya okifuna bulungi political omuntu yalikoze atya nti kino Mayinja teyatema muti naye kati okyamuyigamu kino ekirala osebusi ku bigere n'ogamba okay Mayinja mbadde mumanyi wetu ate kyayogedde si kyekiri kati kanzite ku bigere mpulirize otherwise okyawuliriza kiki ekyakulobera oba ki ekyakuviirako kugamba nti neme kuconcentratinga nnyo ku music okuva oli gwe tatumanyi kereya necklace wa onojja oba oti n'otandika okubeera ng'ojja oyimba oba oyiye ennyimba ezigwa mu ttuluba eri obukulembeze oba eri ebyobufuzi kiki ekyakulobera oba kyava kuki okutandika okuyingira mu nnyimba z'obufuzi ekyo badde ogamba kakati bw'otunira ensi yaffe erina ebijinga bingi gwe ng'omuntu omu sooka n'ogamba byebyobufuzi kibitawaanya kiki njyogeddeko ntya kubanga oba muntu okugambye nti omuti guba n'amatabi maki mangi n'ogamba naye mbyogeddeko ntya kiki ekibireeta n'oyogera endabayo nga bw'obikola ki bw'obiraba ekibireeta laavu njogeddeko ntya n'oyogera nga bw'ogiraba kino nkyogeddeko ntya ebyemirimu mbyogeddeko ntya so otandika okuba multipurpose multipurpose kati awe wava abantu okutta ku bigere sijja kuyita kuduka naye batta ku bigere basooke bakwetegereze mweno sekita endala gyozzeemu are you okay kubanga eyo sekita eba yabagimanyi okwatagana ng'oyiga njige either oyiga njige oba obadde ogisirikidde togyogerangako ofuna bulungi kiringa bw'obeera nga ye catholic nga father omumanyi abuulira enjiri mu ekereziya n'ebirala naye lumu najja akuwulira ku marriage ate nga tali okimanyi nti taba na mukyala so osooka n'osirikamu naye ate bwabikubuulira nga bituufu ate oddamu n'okolaki n'omuwuliriza so kati nze naleeta endaba yange mu sekita y'ebyobufuzi nga bwe ngikolaki nga bwe njiraba ndiryalidde embere kuba kiba kinkolokoota kikindimu ffe ekintu kyonna kye tuyiya kisammaana kisooka mu ndowooza ne bwe luba luyimba kalugwo lulwalaba lusooka muki mu ndowooza imagination kaakati bw'omala that imagination n'olussa mu physical being ne lufuluma so kati endowooza eyo nga tonnagifulumya you can't settle omuyimbi nga obulimba oba lulungi oba lubi kasita endowooza ekuyingiramu nga tonnagifulumya you can't settle wabwe tusooka endowooza bwekujjira then noonya tugiyita ki ebanga something spiritual magnet notandika okirowoozaako then notandika ogissa ku peni at the moment buli lwotunula ebyobufuzi notandika obirowoozaako bw'otakiyimba kifulumya ojja kuyimba laavu ogambe bannange mukyala wange nkwagala nga bwenjagala political party yange because you have that part eba imagination so naye nogifulumya to become me olinako kyotulawo newejjusa nti at least tewandize mu sekita eno ey'ebyobufuzi at least n'osigala eri sikyejjusa kubanga nze mu nsi saagala kwagalibwa njagala kwetaagibwa I don't want to be loved I want to be needed you understand and after me because we are enensi egenda kubeerawo guno omwaka tuli mu 2020 naye nga baagibala okuva ku gumu tegenda kubeerawo up to how many years you know njagala abantu abaliddawo minus these ones bagambe mu nsi mwalimu omusajja Ronald Mayinja kino yali akirowooza endowooza ku kino yali ki do you think people need you like in politics it's a new sector now no every creature is a political animal you understand buli omu kabeera omulonzi atena kyakyogerako oyina you a political animal kati abantu balituuka okugatta history waabwe kino yakirowoozangako ki
it's them to judge. Kino yakikogerako wati kino yakyogerako ati kubanga buli omu political animal kisobola ogaa nti Musale Gundi owaawo omulaba yali musajja wa DP naye nga teyeesimbawo na kubwerusi ye nga yagamba nga bugambi nti kiki DP ofuna bulungi omusajja oyo teyali mu byabufuzi omusajja oyo teyalondanga so bwe tuba tukola njagala nnyo mu nsi profile yange okuwera then I don't want to be judged like excellent awamu nja kufunawo ku zitali nnungi ku makisi zitali nnungi naye nzenna nina okwejjayo endowooza yange nina ogiwa ensi so politics wagenda kukuza CV yo no nga bwendaba ebintu politics bwe tulina politics w'eggwanga lino waliwo we yali are you taking me now to peaceful how can I njagala era tujja kusemvula mpola bina tugenda kubyogera sikuza CV yange kumalayo ndowooza yange yes kubanga politics bambi ate affectinga bintu bingi wano ogenda n'otandika omulimu gwo politics tebalina kibakuyambyeko tebakugutandikiddeko tebakukolezedde eki naye munnange obalaba bulabi nti ako kakatale kaggala okifuna bulungi kitwagala misolo kanuwulira ennaku ng'ekutte nobuze bwe nali ntandika wanyamba ki ffe bw'oba otandika oluyimba oyimba ennyimba zo n'ozitwala ku TV ogenze mu studio okola ki naye munnabyabufuzi omusanga kalyango nti okuyisa wano drive tojja kugiyisaawo temuyimbira egindi eva boba ogenda okulaba nga bo bennyini be batandise okukugira kyokka bagamba mutandikeewo emirimu batandise okukugira kati ofuna ekinugu n'ogamba bomba yimbeko ntya bw'atali wa politics ogenda okulaba bikoze ki babikutaddemu kubanga abakulemesa bavudde mu that wing eri political ofuna bulungi ffe bwe tuba tutandika okuyimba kwaffe ebintu byaffe biba byakusanyuka kukyakalamu very good lakawe njagala mbulira ku luyimba lwo olwasooka ddala lwayiya olwokwata ku byobufuzi kiki ekya kuinstilling oba what instilled your mind n'ogamba no kakati oba yesaawa okubeera nga mbiwandiikako your first song of politics era yali political wing ku interferinga na our industry music sector nga mugenda ewantu omusajja nayimira nagaa nti bw'oba tompadde ssente bwe ziti temujja kuyimba naye okakasa wassaamu ki okitegeera bulungi onyambye otya nze nga ntandika manye nti negundi yassaamu kino okifuna bulungi kati ogenda okulaba nga bacorruptinze your mind with the political sentiments awo abayimbi abasinga nze ng'omu kyekyatuyingiza mu byobufuzi ogenda okulaba bw'okiyingiramu katono ogenda okulaba nti akakati alina okuvaawo ng'era amaanyi ge bakutaddeko eggatto kiki then n'ogamba kambiyingiremu maybe bwe naabawo endowooza yange banaategeera jjukira politics bwe babayingira mu mirimu gyo tebasooka kujjanga bantu mabaluwa ge gasooka ogenda okulaba ebbaluwa okuva ewa gundi ebadde egamba abategese ekivulu ekyo obutaba mudiringa na bbaluwa ekiddako ne beesitukira kati okutaasa omulimu gw'otandika okubayingiramu ekivaamu abaali basindika ebbaluwa nga basangira ddala ku mulyango so batandika okwetafiyaringa with our business otherwise saalyagadde political wing sirina nnyo kinja kugamba nti oba njagala nnyo oba gifunyemu kino naye tugyegayirira kutereeza na butayingira mu mirimu gyaffe mu ngeri yakugitta bwebanga eyagala okugiyingiramu egiyingire mu ngeri yakuyamba twongere okuyingiza luyimba ki olw'ebyobufuzi lwasookera ddala oba olwekuusa ku byobufuzi lwasookera ddala okuyiiya abantu nno balowooza nti nasookera ku zituli ku bunkenke naye nze oluyimba baluyitanga mutereeza enkasi nti nkuyimbiremu no nja kumanya nze nkyanoonya kuva ku kinyusi bwe kyatandikira ekinyusi bwe kyatandikira okutandika amabaluwa kakati njiya akayimba ka amabaluwa go batandika okugasindika mukole kino mugenzi okuyimba awantu simanyi RDC yatuganye ono yatuganye ewavaawo kati nentula nenjiya akayimba kagamba nti tulinga abayise abaava ebunaayira ng'ensi yaffe mwetuzaalwa
etufuukidde amayengo eryato ne liyuga ffe mu mazzi ne tubbira omuyaga gutuwungula kati ensi eno ebadde kikugamba ekyali politiko nekola segenda ti mutereeze enkasi tugenda okufiira mu nnyanja ekyombo bwe kibbira mugenda kugaffe tusaanewo nga bali abasooka bwe bavuga baawaba ejjengo ne libakuba naye waliwo ebintu ebyabbira tusaba mwe mubibbule olwo nga ngamba nti mutereeze envuga gye mukola ki gye muvugamu ebintu ffe tugenda okufa tugenda kufiira mu nnyanja abantu balumanya olwo ntandika political wing naye ng'olwo nyimba ku bye baali batunyigiriza kyokka nga si byatula okunyigiriza art industry okunyigiriza ebiseera baali banyigiriza nnyo Buganda Buganda osimanyi Katikkiro alina okulondebwa gavumenti bintu byali kati okuva ku nnono eri wabali bagambye nti jjajja yasaako omusika balino bagamba nti mukikyuse kujjamu yabasaako omusika ennono olwo mukiva omubobo bayingiridde nnyo awe wava nenzija bwentyo ntuuka eno mubunkenke mwani naye nga natandika Ronald Mayinja oyo ajja atandika mpola abantu oyongera okufuna ettutumu ery'amaanyi mu kisaawe kino ekyebyobufuzi ku luyimba olwa Africa tujja bwetyo ku bunkenke ojja ku luyimba olwa Tuwala Nanguzi then ojja osenvula mpola olinnya ojja ku luyimba bizzeemu simanyi endala we zaalize kusa ku byobufuzi embuse naye Ronald Mayinja oyo abantu bamwagala nnyo Ronald Mayinja ono ennaku z'omwe sijjukira naye kundowooza wamala okukola ekikola ekyo ku weekend nze ndowooza nze omu kuyasooka okukyaza ku show ey'ebyobufuzi after wali ku Kampala National Hotel n'oyimba oluyimba olwo ekikola kye wakola ekitakoleka muzira oba ekitaleka muntu yenna n'oyimirira mu maaso g'abantu bonna omukolo gwali gutegekeddwa NRM n'oyimba olimba lwabizzeemu era message omuntu gwe wali oyagala etuukidde nga waali era message nezikiriza nti neetuuka Ronald Mayinja oyo wajja nga bikyuka twayitawo ndooza wiiki ntono nnyo ebintu ne byefuula bwe biti Ronald Mayinja oyo gwe guli omuntu gwe nagenda nti ayinza okuba yatuula ku muti n'akola ki wadde mu ngero Ronald Mayinja bakugula tebakugula no tebangula era tebangulangako era tebayinza kungula obula kyenkugamba kiri kitya Ronald Mayinja tebamugula era tebayinza kumugula wabula ki kyenkusomesa nze nga zaalwana bwe ndaba we tutuuse ekituufu twagala kujjako gavumenti nfuna bulungi byo bigiremye naye ennaku zino omuntu abantu baffe balowooza nti gavumenti tugenda kugigira ku social media oliba mukubire bukubizi simu tiwayi gavumenti evuddeko nga yeetuulidde ali eyo ekyo kya bulimba onfuna bulungi buli omu ayagala gavumenti eveeko naye ngaebikolwa bye biraga nti oyagala gavumenti eveeko yes mu kuyimba buyimbi kwokka nti kyenkugamba nti nze bwe nkugamba nti bwoba oyagala gavumenti eveeko nga mukkiriza ekkuba erisooka ekujjamu gavumenti lyalibadde lyakulwana nga bwe yakola naye kakati avuuka mwagala ng'olimu essuuti yo gambe nze gavumenti yantama naye ng'engatto yo nkuba eddagala ekyo tekisobola kujjamu gavumenti ko bwe baali bajjako eyabatama bagigirako mu masuuti bava n'awaka ne bagenda mu bibira ne balwana abamu ne bafiirayo abamu ne balwalirayo abamu ne bawangula ofuna bulungi era buli muvubuka gw'ogamba tulumbe tali ready ayagala bumesigi bwaki oshoni naawe bwe tuba nga twagala gijjako nga option emu esigadde yakalulu nga gye mwagala kuba kakalulu mukasuula ennaku zinirando za ka internet kana abangulira mwagala lulu bwaki bwa internet kati nze mbasalira akakojja bwe tuba kyakalulu musooke mwefuule abatafaayo you understand you join hands perereza n'oli abadde akuvuma musaba akalulu ofuna bulungi mukuba akalulu tukuba akalulu nga kangi nga tekafevalinga gavumenti tukakuume bwekabba tulayotenge wakati ennyimba zetuli mu kuyimba kino kulumba naye abantu bwebagamba nti mujje tulumbe
tebalumba olowooza lwaki tebalumba they are cowards they are cowards they are cowards gwolowooza lwaki tebalumba oba kakati nyinza okugamba naawe oyinza okukasima ekigenda kyalakuwagira sina kyempagi naye tokiraba kati ekakunde terabizeewo kumpa omwami mayingi kati ekyo buli omu agamba twagala kyenyi tukozesezza amakubo tuvumya omusajja tuyimba ennyimba ezimu azigaanyi ezimu azikiriza naye twagala abantu bajje beeyiwe ku ki kubo bwekyo kyoyagala kye balina okukola akubuulira ekintu kiri kimu akakodyo akalimu akasooka kwali kubanyiiza okunyiiza abantu awulire nti ajjiti then omuyite kijjangu tulumbe kiryaluma olaba omuntu bamugambye bugambe nti kale oba olemeddwa okujja kukubo kale tuula awaka okube bwoti ejjiiko n'essepiki just do this nakyo yakikoze eki naye ngolowooza ebikolwa ebyo just these actions oza bisobola okutiisa Ssaabalwanyi ono yagenda n'emmundu mu nsiko alina buli kimu amajja kyenva nkuleetera akakodyo ntubegamba peace for all for peace one ffenna twagala emirembe iyo yennyini abapoliisi be basindika naffe batuwulirize peace for all it was not against opposition it was for opposition to put pressure on NRM through peace yes peace for all nga gye tusaba twagala buli kye bakola bakikole ku lwa mirembe n'emirembe ku lwa ffenna ate gyegyenkanya abantu bagamba nti Ronald Mayinja yagulibwa aperereza abantu nti instead of causing pressure gwate gwoyagala mirembe oyagala tukwate kugamba peace bano bali mu defiance bali mu kusindiikiriza bwe novayo nti abane kati tukikwate mirembe tukole utya peace for all saagala wa defiance aveewo saagala wa defiance aveewo naye mu lutalo mubaamu sectors mubaamu Red Cross mubaamu abalwanyi buli omu ayita mu sectors ono waliwo okuperereza abatatwegattako mutwegatteko naye nga n'abadifansi bakola ki lubagenda maaso tugatte sectors nyingi tumulwanyise mu buli sector baleme kutulaba kubanga ngaffe abalina chaos nti is the only sector gyetukozesa wabula tumuyita abantu wangi kubanga ye atuukana nagamba nti abo tebaagala mirembe gyenassaawo najyo tube ne ka sector akagyetabyemu naye bali tebavaayo let me tell you gavumenti eba ne sectors nyingi eba ne military eba ne police eba n'omwogezi ono ajja ne yeefuula mbu ye ali oke naye bali tebavaayo abakubi b'emiggo tebavaayo naye omanya ani gwe ndiployinga wa naddi kati iyo sector nagiraba nga tugimiisinga kubanga nga batukwotinze leero bw'olaba abaana bali ku social media sijja bayita opposition oba opposition okuwemula kungi ofuna bulungi kati bakitutte nti opposition ewemula buki bwemuzi naye kati ako ka sector nako kasaana kabeeyo but we need n'aba dialogue we need n'aba debate ofuna bulungi ne tumanya ani gwe twemployinga wa naddi kiki ekyakuviirako okukyawa gavumenti nga sinakyawa gavumenti yekyawa ofuna bulungi gavumenti annaye gavumenti yekyawa omuzadde bw'okyawa abaana bo bw'osuubira abaana bakwagali gavumenti mu Uganda toyina kyosobola kufuna nti oli munnauganda nti okube bwe kati wammwe bwoddayo wammwe gye bakuzaala simanyiyo bakuzaala bano matubbu waliwo osobola okgenda nonoga eppeera n'olirya ne batakuvuma ekyo kikola oli mwana wa waka mu Uganda tewali kyofuna ng'okifuna ku lwabwereere nti olw'okuba oli munnauganda ensi endala ezakula ezatukolonizinga wano mu Bungereza otuuka omuntu ne bagamba ne bwe mugenze ku kisaawe tuba mu liisiro abangereza basimba wano treatment yaabwe eba ndala eddagala mu ddwaliro balifuna ne bwe ziba loans mu banka ekyo kyokka ekyokuba nti oli munnansi kikuweesa looni kyo kyokka ekyokuba nti oli munnansi
Chao yumwana waffe wewane matugga nti si mutabani wa gundi wano itakula ku Delta nti empawu papa mu Uganda tekiriyo ofuna bulungi kakati banna ekibuzo ky'ombuza kyo kakati oyagala Uganda kuki kyenjagala abavubuka bategeere I'm not for government. I'm not for government. Statement eyo ng'otegeeza ki mu Luganda? Siwagira government. Naye abavubuka betulwana nabo leero betufrontinga batiitiizi kati tulina okuyita mu kkubo lye basinga okutegeera tubawabule nti kale balino muligaanyi muyite mulino naye mulikozesebwe muti bw'oba ogamba nti toli wa government silence yo etegeeza ki essaawa eno okubeera nga obadde nnyo mu kasirise nga ebyobufuzi olinga atakyabyesembeeza nnyo nga oluli bwe wali mu people power ng'amaanyi gaali mayitirivu nnyo there has been a silence. What does it mean? You are very right. You are right. Silence yange etegeeza bwe kiti nti abantu batantegeera natta ku bigere okitegeera bulungi. Okay, nati oyagadde ndakimabirako waŋŋambye nti oyagala abantu osigaze the need very good that baba nga tebakutegeera why didn't you go ahead? Anti listen natta ku bigere like to be vocal neŋŋamba ndowooza kanziremu packaging ekintu kino bakitegeera bubi yensonga lwaki nti bw'oŋŋamba okujja ombuuza interview nkugamba please tusinkanewa wonna wagga negamba sisobodde kutama nejjangu wakira tujja tunyumye tufuna tukinyumyeko ndowooza packaging yalindi naye strategy gye bakozesa n'obutiitizi bw'abavubuka abasajja tuyina okugikyusaamu oba tuyina abavubuka kati bwebagamba tulumbe tebalumba eno gavumenti tugenda kugigisaako kantu oza tactics strategies zemuze nga mukozesa gwe totulakawo ne webuuza nti lwaki abantu tubayita ne batajja oba why don't they react? strategy awuli kati nze natula neŋŋamba mayinja nyingi enyimba abo ezisoomooza ezigira abantu obwongo nesirabo bwekikola ki should I change the tactic? Ofuna bulungi ngambe gwe mbadde envuma nti okay come and we talk ofuna bulungi teyajja nabali ne beesika kati nkyagamba what another strategy ombuzizza kibuzo kyombuziza nti lwaki abantu tebareactinga nga mukoze buli kimu ennyimba ozimbe ennyimba zo nja kwesa ekigambo nti zinstiringa omuntu nti ne bwaba taakola ekintu for instance njako ennyimba nga ezatuwala nanguzi I think when the president sits down asooka okumanya nti ddala kituufu message etuukire bizzeemu naye yatuula nti to the extent he became reactionary okutuuka na respondinga. If the fountain of honor can respond, how about omuntu ono naye lwaki bo tebarespondinga why? That why wendinange kyenatula nembuuza okay engalo bazikuba nekiki ekyapeninga oba bwe bagenda bawa Museveni kubanga singa ffenna tetuwa Museveni kama buli omu naavaayo ng'agamba nti saakamuwadde ensi yonna neevayo nga tetwakamuwadde yaligayo wabula nabbiniyo neŋŋamba nawe bw'aba alina abantu kale tutuule bejjeyo ababe baperereze tukugenda kale tutudde tuli peaceful all nyumizaako lwaki yawagira Museveni naye ampa ensonga ye nange mupererezi wano oluwano njagala mbalabeko abo abamuwa akalulu how do they do it nti nanga ndi stuck on the way okitegeera ndi stuck strategy ezenzikozesezza nvumya omusajja nkoze eki naye bwe mba noonya ku ground sikola ki sibalaba bw'ogamba nti kale twerabeko sibalaba mukulu mayinja ninza okukunenyaamu awamu nti consistency gye wayina ku nnyimba ziri eri ng'ojja mpola watandikirako olw'ebyobufuzi olw'okukola bati nja kuwaako ekyokulabirako kimu nti nkiwera naawe akumotivatinga nnyo like Robert Kyagulanyi Ssentamu Bobi. He has consistently released music ennyimba ezinstiringa abantu kwegamba omuntu newaba taasituke newaba taakole hashtag kutambulira ku mugendi ajja kukola ki ajja kukikola nasigala nga influencinga
nasigala nga adominatinga nasigala nga akola buli kimu tolowooza nti blame yange wano weri nti wali mu kisinde ekya pop power n'ennyimba ng'ozikuba ozigasseeko weegasse ku kisinde abantu ne balabya ddala nti ng'oli waabwe out of the blue nova nokola peace for all and ne balowooza nti nebiba ebintu binyo ne bibaawo ne bibaawo nga bemu abigattagatta bw'ati nga kakisa dda nti olwo mayinju yatuula ku muti ne yeetema kakati oyinza okuba waluzingamuko kyaluze kubanga kati waliwo eddagala lyetukola nga tolooza ligenda kuwonya okufuna bulungi osobola okuyiya eddagala lya covid omutima oli mukulumirirwa nti covid aveewo naye ate booli tesitinga nelitta abantu okitegeera nabaga gundi omulamu omutima omubi yakoze omutwajja akoleki atutte naye nga naawe ozerwa noga naye covid ono tunaabye engalo twetadde obuntu ku matu twewadde amabanga covid akoze eki maybe naye nga gwe wenyininyini mu ngalo obadde oparticipatinga n'onaaba ofuna bulungi era ne bagamba omusajja oyo alwanyisa covid kuba anaabye engalo gundi ogirina ne bagamba omusajja alwanyisa covid oyitaddeko ki masiki bw'oba obabuuza bagamba yimirire eri nyimirire eno social distancing ogikola ki zeyongera bweyongera kati n'otuula n'ogamba naye maybe there's something kankoleyo ekintu ngambe ndowooza tusisinkane naye kati tukoleku eno strategy ngeri ekoze eki kati bambi mu kugikola omuntu ayinza okufiiramu ne bagamba omusajja tubadde naye nga tulwanyisa covid naye yaleese eddagala lya buki ly'obutwa okifuna bulungi kati nange nankuddira ku kiri nti nwanyisa gavumenti gali amakubo gana gonna nagakola naye nga ndaba tegakola ki ndaba omusajja tavaako ebisanja neŋŋamba oba bwenkola kuli nekkubo can we move him kati ate eddagala lyavamu nga butwa okifuna bulungi ne bagamba tiwanange omusajja gwe tubadde tulwanyisa ne covid kuba Museveni kati mutwale nga covid akoze eddagala ly'obutwa bannange awagira covid okitegeera naawe akoze eddagala osooka ne weekanga mukumanja omuganda agamba nti ensibambi yes etibyamutere peace for all for peace olugero olwo terutuukira bulungi nti ensibambi yes anti kyendiko nti eddagala lya covid okifuna covid wakali kintu wakisiba bubi yes naye olw'okwetamwa kati omanyi leero tuli mu covid osobola n'okusula ng'olowooza ku ddagala lyewalifulumizza mu myezi 8 oba myaka 2 olw'okuba abantu bafa nnyo weekanga ofulumye byo n'ogamba banne eddagala lirino olumu nga terinajja buki bulungi kati bwe litavaamu bulungi abantu bagamba oli mutemu okitegedde covid abaleeta covid bakuwagidde ojja otta abantu opatawagira ki that's where you went wrong I accept era eno silence gyolaba nsiriikirira bwe nti ngamba omuti gwange guno naye manyi katonda eyampa the other wisdom era buli lwentuula wakansanga busaba nentuula munesaba katonda nemugamba mukama if you can give me another chance ntegerekeke guti kubanze newemanji ya luyimba nezo zowulira zibukenke afrika zani bwemange ndo dufulumya munina wefukamira kameza kanyosola nemugamba mukama njogera n'emitima gy'abantu gyesirabako gyesimanyi babeera naye mpa ebigambo ebirungi mpa the packaging nfulumya ekintu kino kikwate ku mitima gy'abantu ate mu mitwe gyabwe ntegerekeke so eva nsaba mukama nemugamba nti mukama give me another chance ntegerekeke oba kuno wamusaba bubi kubeera bayibuli yetugamba nti musaba ne mutaweebwa olw'ensaba yaffe yes naye ate katonda takoowa tavaawo tatukyawa you understand takola ki tatukyawa si mwana w'abantu addamu natuwa another chance maybe as I continue to pray to him ayinza okumpayo chance nentegerekeka nenkomawo nemba nti negatta kubakola eddagala lya covid otherwise I was trying to and up to now
Nchebuuza abantu bakozese formula ki? Would you blame yourself for not having advisors abali critical and analytical? Because the fact is, what in the politics, engeri gye wali, fact is you weren't so much popular even ku event ya Serena. Nojanga nti in the press ne covering etukola biki ne weyongera populism nga ejje erinnyira ddala nga bba erinnya bwe wajja nogate out of the blue from calendar tuze covering the peace for all for peace baneka etowooza nti at least wetagayo section yaba advisors abako advisor nabaga kino kyogenda okukola wano kuba politically. The fact is, if the president has a lot of advisors, how about you, Mayinja? Yes, you are right. Talk about advisors. Nejjukira ne president okufuna that a lot of advisors byongamba. Yasooka agenda mu nsiko. Era n'akolerayo ensobizi. Okifuna bulungi. Mu nsobi bw'omala okukola ensobi advisors we bajjira. Otherwise mistakes is part of the business. Mistakes ziri part of the move. Okifuna bulungi era sejjusa lwakuba nti otolina mukwejusa kwonna. Ngamba natandika. Kati bwemba osingako oli atatandise. Kati then anawaga enjo badde waffe. The only way we can submit walya. Okifuna bulungi. Nga tewalya mwami Mayinja. Baba saali wadde okunywa. Emmotoka eri sijjira bawo mu paaki. Omanyi kankubulire. Olinawe wagiterekako. Sirina baba. Olina n'oluvumu lwennawulira nti wagitunda. Omanyi kati omuntu wamala okuteekawo ekigambo kye afuna bingi ebikibacking up. Afuna bingi ebikola ki ebikibacking up naye alime kusemba nakyo. Omuntu bw'afuna obusungu asobola agamba nti gundi mulogo gundi yalya. Kakati okukakasa nti yali ayongerako ebigambo. Emmotoka eruwa yagitunze yagikoze bwati n'ayongera okukola ki okuba nti ayagala kudifendinga obulinda bwe. Naye saali wabula kyemmanyi emmotoka eyo yavaamu amirwala mu Mayinja. Kammale kunzika kyemmanyi nti mu lutalo lwa COVID nakola eddagala effu. Ofuna bulungi. You accept? I accept, and I don't call it the whole chemical is wrong, but maybe I need people. How can we put it right? Should we hold it? Should we put it right? Is there any possibility of putting it right? Or no possibility, and then we call it a day. Emmotoka yali yavaawo mu Mayinja. Emmotoka tebangawo mukono. Bakwati kati naawe bakkirizisa nnyo abantu. Bakkirizisa nnyo abantu nti emmotoka ekola ki? Emmotoka weeri. Omukwano gwange saagala kubeera nga yogerawo. Naye olaba emmotoka ezo tebagamba zibagala. Okimanyi nga neegasse mu kasente akati nekenkoledde nti nsobola okugula emmotoka eyo. Then why the car? Why? Kyenjagala kugamba kyoba otegera fully nti mu kutabula chemical nakola chemical ki, but njagala ate lwaki nalowooza bwe nti abavubuka baffe bonna baagala genda mu ggulu nga balamu. Ekitaabangawo ku mirembe giri egy'abajjajja baffe ne bwe twabanga tugaziya Buganda abantu abamu baagendanga mu ntalo n'alumba entalo Mayinja bw'ayimba omuliro n'akola kino naye bonna oyimba bw'obamala okwiza bagamba akapya kaluwa n'obuga akazi gwe wakawulira ki nakalaba ku social media kusimyeko yakalabira omulala akapya kaluwa nakawulira nga tudde ku TV nali mu ddiro lyange data nekakuba ogamba yes naye what can you wema mpise wano gwe oyinza okuyita apart from just listening eryekuwa negamba kati mukole chemical kyeteekawo naye nga buli omu asobola okummatiriza gwatudde naye so that we vote for one party. So kati chemical eyo neerabika nga teyakola ki teyakola namuya seated ngamba what another chemical, how can I do it? What? Because I think I was a good fighter. I can call myself a good fighter. Nyimba ezo ze nayimbanga tezaali tezitunda nnyo. Abantu baala gye tuyimbira baagala laavu naki.
but I used to risk bali bakumanyi yes nenga era bwenyimba ezo tibaga fetwagala dance omukyala abaana omwana abanywa ayagala dance. I used to risk and I said okay ekiba nti ekyange kusirikamu kitwala revolution in mass, so let it go. But I'm not saying the other people also coming up with a new songs bademba bumbe era wenna kuma yobakola ki bibakyali gwe bwotunula tokitwala nti nyinza okuba nategerekeka bubi oba kale abayimbi bangi gundi yange bweba yali ekola nga they think I can no longer put it in area. Let them push it ahead. Let them embrace it and take it with another person. Ensonga y'okutunulira ku kintu ekyo kyekimu wali nfanfe wa Robert Kyagulanyi Ssentamu Bobi Wine era okulonda obukiiko oba okulonda kwe yassawo okukosa abantu be appointinga okukola emirimu ba coordinators nzijukira bulungi wali omukupo up to now tukirize ekibuuzo kino okyali mukwano gwa Bobi Wine era omukwira ku simu ne mwogera manyi omukwano gwe ne Bobi Wine guli beyond politics. Tuzaalibwa ku kyalo kimu tuyina endowooza yemu ebyobufuzi tuyina omulimu gwe gumu tuli bayimbi so ebitugatta bingi okusinga ebitwawula naye ebintu ebyo nga byakatandika mukwano gwange oyankubisi nali waka wano etwogera temugamba Bobby politics it's a perception. Yeah, true. It's a perception. Era abantu bakitaddewo tumanyi yaliya ofuna bulungi kitegeeze engalo zange zirina ebisooto they are no longer clean maaso g'abantu wenna ayongera okusemberera politics it's a perception. It's a perception. Kakati ebyo Bobi Wine mukwano gwange mu ngeri za njawulo. Bobi Wine muyimbi nganze bwendi Bobi Wine enzikiriza jakkiriziganya nyaamu mu byofuzi. It's the same perception I have, same belief. Bobi Wine tuva ku kyalo kimu tuva Gomba, even the same constituency. Kuba Gomba eri mu east ne west tuva mu same east Kanoni. Bobi Wine is my friend. Is he still your friend up to now? Very good. Kakati kugamba nti politics it's a perception. Bino bwe byabeerawo Bobi Wine yankubira essimu nangamba mpulira kino na kino na kino na kino ne mubuulira ye namubuulira wano naye ne mugamba Bobi politics nga bwali nti perception abantu bagamba nti yaliya funa bulungi kitegeeza engalo zange teziri clean. I'm not clean mu maaso gaki g'abantu singa nzije nnyo nga naawe tuli awo omulala ayinza okitaputa nga namulabi n'agamba mayinja sente baazimuwadde n'asinkana Bobi Wine naye n'akola ki naye n'amuwa. You understand? Naye n'akola ki n'alya era sente mayinja yazinonyeeyo katobala bwe basinkanye Bobi Wine naye n'amuwa. Omanyi politics ayina propaganda kati bambi n'oyo omusajja abadde asigadde mu struggle ogenda okulaba nga kye bantuumye naye bakinzigyeko naye bakikoze eki bakimutuumye ofuna bulungi ne muga Bobi stay soko otwale ki revolution mu maaso so mwakanya bulungi yes nga bwe tulowooza ku perception eno because essaawa eno bw'ogenda n'obeera ne Bobi abalanga bagamba oyalya oyombega azze okutubega okitegera bulungi kitta omulamu gwe mukozi eki gwabadde kuga naye omaliriza omuddugaza if you akuddugala ddugala alone okifuna bulungi then nga bw'onoonya how do we mingle again. Bwe tubadde tunyumya Moses nkugambye nti bwe bakulwanyisa covid mutalo okunoonya covid nakolanga eddagala through nnyimba erirwanyisa covid ofuna bulungi eddungi lye mwayagala naye nenkola yebbi okitegera bulungi
kati wano ku party yeddagala ebbi the moment I try bambi to push it to do what bajja kupasivinga omusajja waffe nti omusajja omulabye naye bya wano byakuwaayiriza omulabye bwe yalidde ssente yatuma mayinja nazira okitegeera kati okulekayo party eri clean Bobi asooka atambule ojuke omundi gwasembera kugana Bobi Wine kubago omundi wenyine gwe gwasemberayo ddala That video oyogeddeko naye over a phone call. Yeah, I've been over the phone with her. But momucha ina perception. Kati momucha ina perception. Let him move. Not until ngatumaze oku. What is the perception? Let me first see. Yo kubeera ne mayinja. Does it kimwongerako? Kiweakeninga struggle? Kidugaza struggle? Kijikilininga awo enkyayagala awo tukyatunula kubanga mutonda ekintu ate ne kibabeeramu kifuna zino struggle zola mukwano gwange tuzitandika lwa kwesaddaaka ne Bobi Wine yesaddaase nange nesaddaaka bwe zijjamu entabula yonna either enyiga mmwe ate bwe zijjamu okuyambibwa politics bwavaamu obulungi abayambira wamu abantu bagamba kyeko okusirikwako bwavaamu obubi anyiga gweka okusirikako kyeka oyinza okuba lakwajjamuko obutiitiizi Moses nsirise for how long kuva bwe waleeta peace for all for peace yes kuva olwo silence negendera ddala maaso abantu bakuvuma social media and nenebuuza nti omusajja kubanze mukoti omusajja Ronald Mayinja okutuka okutya negativity nemusirisa omuntu osogamba authoritative nti eyinza okuba negativity yakusirisa oba just being a coward. Not being a coward, but it was a shock. Era nasooka nensirika muninga ntegerekese bubi omanyi bw'oba oyina gy'ogenda ekintu nekijjotta ku bigere nattabusi ku bigere era essaawa eno Moses ndi mu ngeri ki gye nnyinza kuddamu kulwana kuba nalowooza nti kale abayomba ku social media they have a better solution kansooka ensirikemu mpulirize bannange kyebakoze eki kyebalese but after kuyomba ndaba ati nabo batandise getting silent. Okyali coordinator wa People Power omujjuvu. Yeah, you know, njagala, yes, I coordinate. Kubanga nawe nali kukuyega nti wagira ekisimu singa ebisinde kati biri peace for all ne People Power. No. Peace for all. Much interpreting it like one wing. Political side alone. People Power, it's a pressure group. And the movement as well. And a movement as well. Peace for all, it's not a pressure group. Wabula, nalowooza wabeeyo ekiwayi. Nga kyaki mwami Ronald Mayinja awo wenjagala okutegeera People Power weeri did Ugandans need abantu abeetaaga change? Did they call for this? Was it called for? The thing was not for abeetaaga change. Kwali kuperereza abatagyetaaga kugijoyininga. Kuperereza abalaba nti bagyetaaga okugijoyininga kubanga buli lwakulengera eri katugambe nti ogambye People Power what opposition asooka kweyongerayo akulabanga omubi. Now we wanted them to come. Bwe tuba twagala okuwangula Y7 tulina n'okuperereza n'ababe n'akalulu ke tukeetaaga n'akalulu aka7 tukeetaaga mukutuwa akalulu obadduke adduke ludusa akole ki ave kati nze nalowooza nti we even need everyone on board including the people from NRM including ababagamba tebalonda including ababagamba sibiriiko kubanga iyo baali basiize ekifaananyi nti opposition eri chaotic opposition eri tribal opposition buli kibi nga bakiteeka kuki nendowooza nti twetaagayo okubalaga nti you come and listen from us. Oza yakinyawo kumanya recently batugamba wadde musisinkana president apart from Gundi ya 7
nti osinkana president mu kyama era nembaako byemwogere tuza nakamwenyimwenyi noteekako no sisinkanako president mu kyama simusinkanako mu kyama ndowooza ne bwekuba musinkana mu kyama ensonga zenjogedde era zemanjagala omugamba zemanjagala omugamba how can he live power peacefully how can he tumwashuwalinga tutya okumulaga nti tukyamwagala ze Uganda not as a president tumwagala ze Uganda for now but not as a president so tomusinkanako mu kyama no simusinkanako mu kyama naye nga wandyagadde you know siraba nsonga lwaki ate musinkana mu kyama ate okumutegeezaako ku engeri gyayinza okuva mu bukulembeze na biki ebintu ebiruma abeggomba tewandikyagadde ekyo you know president asigala president oba omuwagira oba tomuwagira asigala yani president so oba ndi mu public nga musinkanye nkyagala oba ndi mu security nga siri mu public naye nkikyagala ensonga kiki kyenjagala omugamba ofuna bulungi kubanga ayinza okuwuliza ebyenjogera nangamba kwetaaga nojja obyogera ate bwenshayingawo then kitegeeza ate siri serious kukyendogera so nanyagadde omusinga nakuwanga president oba mu public oba mu kyama yes the president nemubuulira ebinnuma nemubuulira ebiruma abantu bange abeggomba ne bannayuganda bamu benjogerako nabo I can bwemba mperedde omukisa either public or private I can meet him okusinkana president si kyekizibu n'ekyomugamba oba ensonga lwaki omusinkanya wendaba obuzibu bwemba musinkanya mu public ewa mu private njagala kumugamba nti mu kifo ky'okugula masks eza biliyoni 69 lwaki toguzeemu ambulensi 88 n'ozisa ku buli district mu kifo ky'okugamba abantu tebakuŋŋaana ate n'obawa TV bbiri buli kyalo TV bbiri era bajja kuŋŋaana lwaki toyongezaayo katono okulonda mu maaso ne tumanya nti covid waali oba eddagala libalize oba terize emibiri gyaffe ne giba ready to fight back the what okulwanyisa covid so ebyo byensobola omugamba ekyokusaba esobola omugamba nti naye gwe tokiraba nti emyaka 35 gye wakakulembera gimala so ekyo oba musinkanye mu private oba musisinkanye mu public byenaali mugambi so musinkana sikinaako problem as long as ezo ze issues zange ze mugambi Uganda Yancha.